Kawefube gwe tuliko nga Kabaka bwe yatukubirizza mu weekend eyabulungi bwansi wakulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi nga tuzzaawo entobazi zaffe ng'ate era tusimba emiti. Ensangi zino abantu batemye emiti balima mu ntobazi naye nga n'emiti gye batema tebagizzaawo. Ensonga lwaki ngombako omukyalo wa Bukomansimbi District mvudde n'emiti tutandise n'emiti 13 ate tutandikidde mu masomero. Buli ssomero waakiri mu nnimiro zammwe n'abasomesa abasobola okutwalako waka musimbe emiti gino tulabe nga tukendeeza ku kibuyaga atukuba ensangi zino. Kuba kibuya enkuba erwawo okutonya kibuyaga bwajja nga mungi enju zaffe zigwa ennimiro zonna zigwa ate ng'emiti gino singa gibeerako kumpi n'amasomero gaffe kumpi mu nnimiro zaffe giba gijja sisobola okukwatako ku kibuyaga oyo aleme kutuuka ku nnyumba zaffe oba n'ensuku zaffe n'emmwanyi zaffe. Naye bwajja ensangi zino ayera bwezi kuba tewaliwo miti gikwata mbuyaga eyo zonna tugitemyewo. Mbasaba emiti gino mugisimbe nga tulaba okuzzaawo obutonde bw'ensi. Bw'otunuulira ensi bweri olaba ng'efudde nnyo olw'okwonoona obulungi obutonde bw'ensi. Emiti bagitemye, entobazi bazizimbyemu n'olaba ng'ensi kyalina bw'essiza. N'olwekyo tukubiriza abantu bonna byonna bigane tukuume obutonde bw'ensi, tuleme kutema miti, tuleme kusimba mu ntobazi, tuleme kusaanyaawo nnyanja na migga tusobole okuba n'obulamu obw'omu maaso obulungi. Ntuusa okusiima kwaffe eri omubaka Nannyondo Veronica olw'omulimu gw'atukoledde ssemirimu ogw'okutuwa emiti egy'okusimba mu masomero gaffe. Nyabo omubaka tweyanziza nnyo tweyanzeege. Emiti gino 30 gy'owadde buli ssomero gigenda kutubeerera gya mugaso nnyo nnyabo mu ngeri nti amasomero gaffe gabadde gabambulwa kibuyaga. Emiti gino gigenda kutuyamba okukola nga windbreakers. Tulabye nti waakiri amasomero gaffe naddala gali ku bitundu eby'ensozi tetugafiirwa. Emiti gino era gigenda tuyamba okukola ng'ebisiikirize abaana mu beewogoma kubanga omutimbu tuufu ddala honalebo ebeera nnyumba y'ebweru. Tugenda kulaba nti tusimba emiti gino mu masomero gaffe okufuna ebisiikirize ebyo abaana mwe basobola mu biseera eby'eddembe okusomera ebitabo ate era n'okufunira ekyokulya. Siima omubaka honalebo Veronica Nannyondo olw'emiti gino gyatuwadde ekigenda okutuyamba okutereeza embeera y'obudde mu masomero gaffe. Tubadde mbuyaga etera okujja n'etikkula obusoya bw'amayumba kati gijja kutuyamba okusalanga ku mbuyaga awamu n'abaana baffe okufunanga ebisikirize mwe beegama. So bwe gukula ate tuguggyamu n'embawo ne zituyamba okukola ebikozesebwa ku masomero. Honalebo tusiimye nnyo mukwano tusiimire ddala. Twebaza nnyo Honalebo Veronica atuwadde emiti gibadde emiti 3. Egyo emiti gigenda tuyambako okufuna tugeze abaana bagenze nga mu breaka yaabwe basobola okugenda wali ne batuulako mu shedi ne gibayambako okufuna shedi ennungi ate n'okuba gino emiti gigenda tuyamba okube gigenda tuyamba ku soil erosion zisobole control soil erosion kuba gino emiti gituyamba kinene nnyo gituwa n'akawewo akalungi wano ku Uganda Matazi. Tumwebaza nnyo Honalebo kyatukoledde kinene nnyo. I'm here on behalf of Uganda Matters Senior Secondary School to appreciate Honorable Nannyondo Veronica for the trees she has donated to us. She has donated 30 trees and they are going to be useful to our school. For example, they will act as shades, they will decrease on the soil erosion, so we have really appreciated. Sabamukama amwongere wonna wajje ayongeremu amaanyi amuddizeewo.